Kyenkakasa gano tegakyali mawulire. Museveni option yokka gy'asigazza yakujja His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu ku ballot paper, kubanga Museveni byonna abikoze, abikoze. Ani ajjukira Mawu bwe yagamba ne bwe kinaba kimwetagisa kutambuza maviivi ge paka ekavule ajje bateeseganye ne His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu? Okuteeseganya kugaanye. Bagenza okulaba omusajja bataddewo ebyenteeseganya, omusajja ali focused, bamukubye propaganda, bataddewo malisi, bataddewo obulimba, buli kyonna bakikoze, bakubye abawagizi be, babamalidde mu makomera, omusajja asigala ali focused. Ate nga kyenkakasa, Museveni mu budde buno tali willing kuddamu kutta bantu nga bwe yakikola mu 2021, kubanga ensi emutunuulidde, emutaddeko amaaso. Ku mulundi guno Museveni tali willing kuddamu kutta bantu. Kyokka kyasobola okukola kati saawa eno kuteeseganya na His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu yagamba talina buzibu na kuteeseganya na Museveni, wabula balina kuteeseganya ku ngeri ki oba butya Museveni lwagenda okufuluma mu buyinza bw'eggwanga. Kyekyo kyokka. Agenda kufuluma atya, kyebasobola okuteesaako. Tosobola kuteesa na muntu ng'abantu bo bonna bwe mumala okuteesa agenda bamalira mu makomera abasibe. Tagenda kuwa that political space okuzimba ebyobufuzi mu ggwanga lya Uganda, tagenda kuwa democracy. Kakati bagenza okulaba nga byonna omusajja agaanye. Abamubadde ku lusegere babaguze, babatutte. Egibadde mikwano gye basumaani basaalirwa baani, bonna babaguze ne babatwala ku side yaabwe. Omusajja n'asigala ng'ali focused, n'asigala ng'akyali hard, akulaga ali ku mulamwa. Kati basigazza kintu kimu, kumujja ku ballot paper. Bino byonna byakwebuzaabuza, emikono tegiweze. Sima bagenda kuyiiyayiiya obuntu bwonna okumunyigiriza okulabika nga bamuleeta ku table bateese naye. Nga bagenda kuteesa kuki? Ekisooka ekyokuteesako yakibagamba dda, n'abagamba, "Nze bwe mba wakuteesa na Museveni, tulina kuteesa ku butya bw'agenda okufuluma obuyinza bw'eggwanga." Kyekyo kyokka, ekyo kyokka kye tulina okuteesa. Omusajja ali focused, omusajja ali focused. Buli lwakwata omuzindaalo akulaga nti ye ali willing oba kufa kufa, naye nga Museveni avudde mu buyinza bw'eggwanga. Ge mazima. Kakati Museveni ku myaka 40 gy'afuze Uganda, muba mukyateesa kuki? Muba mukyateesa kuki? Akugambe nti ngenda kufugayo emyaka emirala 20 ndyoke nveeko. Okitegeera? Kati kyebasigaza kyokka kyakujja His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu ku ballot paper. Naye kyesirowooza nti elections ezitaliimu Kyagulanyi ziba elections. Ekyo sikikakasa, kubanga nakyo kizibu okumujja ku ballot, nakyo kizibu. Ekisooka nabagamba, Kyagulanyi amanyi okutambuza empiki, tosobola kumubeera step ahead, okugjako ye yasobola obabeera step ahead. Kakati olwaleero balowooza nti okumugamba nti emikono tegiwera kisobola okumugisa ku ballot. Kambabuulire, bino byonna byonna Kyagulanyi aba yabiraba dda, biba biteeketeeke mu bwongo bwe nti singa bagenda ku eno step, mba nzizaako step ki? Singa bagenda ku eno plan, mba nzizaako plan ki? Aba abimanyi mu mutwe gwe. Mwe mulinde, mugenda kulaba, mulinde, mugenda kulaba. Kati ekyo nakyo tekisobola ku working out, kuba tosobola kugenda mu elections ezitaliimu Kyagulanyi. Tosobola, yes, tosobola kugenda mu elections ezitaliimu Kyagulanyi zibeera elections. Ani agenda okuzinullifyinga ezo elections nga taliimu? Ayina okubeeramu. Bino si byebye Tanzania, bakeera ku makya, opposition leader asinga okubeera ow'amaanyi ne bamujja ku ballot n'ekibiina kye ne kiwerebwa. Okitegeera? Bino si bye Tanzania, bino bya Uganda. Issues of Tanzania is for Tanzanians and issues of Ugandans is for Ugandans. Okitegeera? Bino biralamu, bino biralamu. Tolina bwogenda kumujja ku ballot because akuli step ahead. Tosobola kuŋŋamba nti ogenda mu elections mwatali mwezo zibeera elections. Kyonna kye baagala okukola ebyokuteesa, ye omwana yabigaana. Bagezezaako kumuteekako embeera, bakutte ba Eddie Muntu asobole okuba muforcinga ateese, n'agaana. Kati baagala kukuteekawo mbeera nti bagenda mujja ku ballot. Ani gwe muzannyirako? Ani gwe muzannyirako mmwe bagundi, Muyinza kuteekateekawo okulonda nga tali ku ballot ne kubeerawo? Just musaagamu, nkimanyi musaagamu. Ebyo gavumenti ya Museveni tactical ebikola. Okitegedde? Eteekawo nnyo nnyo ezo emizannyo mingi, mind games ziba nnyingi, eteekateekawo nnyo ebyo. Erowooza tuli mu byakuzannya, tuli mu byakuzannyamu nga bye babaddemu ebyabwe. Bino tuli mu biralamu. Eh! Ne muteekawo box ezaawo, ne muziteekawo mbu mugenda kulonda nga kyago nga bagenda okulonda, bagenda kuyita luddawo. Eh? Naye mmwe, naye mmwe, era nze ntunula ne mbasekerera bwe nti nenseka busesi, kubanga ndabira ddala Museveni alina omuzannyo mungi. Eh? Mbwe emikono gyaganyisiza Kyagulanyi okugenda ku ballot, olaba kisoboka? Ah! Bagezezaako okuteesa nekigaana. Kati balabye nga ah! Kati batalina kutandika kuleeta mizannyo bamunyigirize asobole okuteesa. Bakutte abaana bonna, era omusajja asigadde akulaga ali focused, ali ku mulamwa. Tulina okujja Museveni mu buyinza, ate agenda kufuga paka ddi? Ate Bannayuganda, kino mulina okukitegeera nti buli ekiba n'entandikwa kiba n'enkomerero. Sawa ya Museveni, Museveni yatuuka dda ku nkomerero ye. Mwe Bannayuganda, mwe mukyagaanya omumusindikiriza okugenda. Singa munaasalawo ne mugamba katusindikirize omusajja ono, wallahi tasobola sigalawo. Mwe mukyamukuumidde mu buyinza. Kati ku mulundi gwe tugenda mu protest vote, n'ekigambo protest vote bakitya, ba tebamanyi ki kikitegeeza protest vote. Otekewo bokisi awo nga Kyagulanyi taliiko, mbw abantu bagenda kulonda president. Sikiraba ekyo, sikiraba. Mbaagala nnyo. Peace.